Kusera kando nange kitusa Muhammad kuva mu kitogole kyeggwanga kibunaze bakombya mbeera z'obudde kankutusa kalipota ya mbeera y'obudde enkuba ekendeddemu okutonnya okusingira ddala ebitundu ebisangibwa eri ebukiikakkono bwa ensi yattu Uganda olw'ensonga nti omukuubo gw'enkuba gusenvudde ne gudda eri ebukiikaddyo wadde nga waliwo empewo empowovu ntono nga zikuuta zivaawo ku nnyanja Nalubaale era bwe tugezaako ne tulaba ate ku mbeera y'obudde atusobera olufuuyirize okusingira ddala ebitundu ebisangibwa ku mbalama z'ennyanja Nalubaale ensonga tebimu omusana gujja kubanga gwaka eri ebuvanjuba ebitundu ebisinga obungi era omusana gujja kubanga gwaka mu biseera ebyokumakya okutuukira ddala eri ebugwanjuba paka eri ebukiikakkono bwa ensi yattu enkuba ejja kutonnyamu awo katono mu bitundu ebimu ebisangibwa mu masekati 28 Kampala Masaka wasonga tenda Kasongola 29 eri ebuvanjuba nawe era enkuba ejja kutonnyamu bitundu nga Jinja Tororo 29 songa teri Soroti 30 eri ebugwanjuba nawe era ebitundu ebimu kuba ejja kutonnya ebugumu kuduliza 25 Kabale Kasese 30 ebitundu ebisinga obungi eri ebukiikakkono bwa ensi yattu omusana gujja kubanga gwaka ebugumu kuduliza 30 ebitundu ebisinga obungi okujjakawo Arua 29 bwe tugezaako ne tulaba ate mu kibuga nga Lagos eyo omusana gujja kubanga gwaka ediguliza 33 eri London 11 wabula embeera obudde eri mu Beijing ya bunyogovu ddala ng'ebbugumu liri wansi wa diguliizi 6 tuyinza okubeerako nawe beera bulungi.